Wait, Auntie Chinjagaza about Rose Form. Oh, Guru Fariso, or Sasuraba Mazegutusa. I didn't know what it is. Mary! Want you, King? Thank you. You're a lawyer from Gomangabia. I got a father and Gonga, a water. I'm not going to go to the court. No, see, go. One. Guakini Wang, again, the Kunza Lidamana Murinzi. Nanga House Garabaga, but to Surako Hari Density. Tukwa to Kalabuni and Mirim. High density, high density, Mama. Ono katwaro ogugwe gosana kufuna fit sleep gulio gwa bakungu osegera ni woba kile dabulu njo nange mban polo city fitis fit sleep fit sleep hadi katwaro oguga na yo ya kugulira chinja ku fit sleep ka tik tok ka mpulisa mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulezi kwa mahani kwala yo mufali goli wa fit sleep goli wa relax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Oh, limu komba box. Uno siba tuza. Ajia kukiriza. Yenze senga. I'm going to go to the house. Hey, what a state, what about to know? Boy, I got out for some. Next, I can go to Goma, not Amra. Next, for you, I'm a good look. Catch you over to Shimani. Somebody tell you, I'm going to work. Wakupa mu All Magic Production nyumirwa ngabo yiga kwata munafa tunakola tutya we tuwele kwa eto chimu mazi tabarazi mutabani mazi alipo ni mama okola chi ma chicho okola eto chichi ngo ka ngo dozi ka mkonge bisibu byo chichi ma nita u ndonga ba mkonge mkonge ate ni kujua baba nyenye na Mama, need to go to the city. Mama nanyize uliomu vubuka joga Nga amukute Amulika amunyiga Amukute yinengare Uli omwana na yinawa wabirira Agbabu wadi Kwe amulika mbukamu
Awo tata chengamba. Tata wana. Nchibwa chukuli dekoda. Nabaganyiza ate namuganyiza. Hey. Natuse ngali awo nimubuza ndiye onakola. Ngenda kola ye kirala. Mama yagenze. Njagala omunda ate njagala ne chibududu ekyo. Police je wa. Era kene tu kira bano be tu kira be pa ngamati ya mutemye. Ne chibududu ya kirala mbaye. Mama nabadde biri nkuga nkulimba. Nkulimba. Eh? Nze ko limba. Osara wono okulimba nyo kokwe. Mama. Oyina kunimba kugwa. Mama sama kunso nyimwa mama. Oyina kulimba asa. Bozala. Sabu ngati kenyo chonyi echo kunimbya. Mburia, ndi mukansi otandika kunimba kati galabira. Njoka kulubuto. Sina walala wengine kusoka. Mama mwana wo. Na iyo gomogote gugunjwa mama. Kirabika. Bila mya kugama mukamwa kange tobitegera. Nawe na maloku kuba mundo za oja kutegera. Oja kwenye mama ya gamba. Niyo kwamba okugama ku mwana mwala so simufumbe kati jabu bumba kati. Mama, kakati ngacho inga bibichali yao. Byakomyewa. Byakomyewa? Ebisi. Ebi batusa. Oli musiru musiru. Gonza to manyi. Tontegera. Omanyi gwe. Omanyi kye nkoza waka. Omanyi kye nkoza waka gwe. Ontegera butegezi obato. Nze gwe manya wafuna nyoko wa mara. Nze busiri kale ate. Nzo atokubana twalwa na maji. Nza owene siga oka. Apo maji batendeka. Teri agenda kukwatako adde okugamba konti mukazi gwesibye kombo baba kazi kanyene nga byesi manyi mama mazinga omugamba ko byaki mbadenga mabebagala okulemesa wa mbadenga mabebagala okugobesa wa kuinyo kakati oyo mubulire ko chimbadde byatakwagalisa wa ezi tibagala obere wa bagala bakugulu bereka na kutotuto bitamu na kugera abo bora batibakwagalisa bakuru bakusindikide mwana wange atandiko kujijomya bana benti okenda wetokiriza kugenda tetubabulira kintu kya mato Bwesiri kujja kufuna ebirungi ebisinga olaba jagula ne moto. Kuba tusa nze bora ondaba zinavuga ngangalia. Austin, Bedford, nze ngambivuga. Nze navye kulira mbo size siyo. Ochitegere nemo porota nemulira ward. Bochitegere gwe. Ochimanyi? Naye mama ochimanyi nti. Proso mwana. Ochimanyi nti njagala mfune bufunyi kubukodi ngabo okozesa. Nse kale. Ah. Gwetu kya bufunyi. Senga olwa kufuna senga olufuna da. Nze I'm going to go to the house.
Ate ye naume, ne muka naume uchimanyi. Omwana kitayo ya mbaya ya famuto. Ne bamutebe jambi omwana ngaraba. Yesonga lwacho omwana oyo ekintu ekyo kimujira ku mtu alota kirote. Ne muka todda yo kugamba ku mwana oyo muveeko. Buli wa mujukize ekintu ekyo abaulira bubi. Munango lyo mwana ali nebizubi. Ochitege. Togama anti mbadde nkubogolya anti byaddala nze sinanyiga. Naye mbadde nkujjawo. Nganjagala omwana oli akakkane. Omanya kabanga kota maziwa. Obadde toli. Omwana n'alyo kangamba anti ekintu ekyo kimujira. Olwokuba nti kitaawe bambi bamutta mwana muto atenga bamutanga alaba. Tebamutema ateme jambia. Kate jambia Yesu zamusigala muti. Mubwongo. Buli lwajira n'akijjuki. Ndowooza era olabye owulidde mu mboozi. Bagamba banga batema bavuta unatema. Byebyo munange kyekimu omutwe. Kati genda obyonoone. Amazima ganyabu. Njia kukubwa mtuwa gongwase ya sebo na. Kwa katonda mansiri se. Olinga agama tino zindi. Disite gaira. Sebo nte gaira. Katoka mbafwala mmumaze. Kwa choliko. Wangule mtuita. Mbafwala mmumaze. Gendo uzume. Njia kura. Ato deyo vyo unu. Ato deyo sa orete vila. Njia kukubwa mansi kukura. Nojenge ndabi inzo kubanga bifu. Wabulange zizaka ibintu binji na yate. Unomuwara. Chinechuwara anandizeo nengezako. Mungisa gwari gwange. Teka tinziriawe na dao nensiri wala. Nengamba simanyi. Ato olu msaji oba yali tata wacho. Oba ya na ye si tata wacho. Si tata wacho. Wenge rije chindi chaje wange nechisokire wange. Ate nekigendere kitegeeza oli mukama wakyo bosi kye nina okukola nina okugezaako wakimba zirwanako ekiwala kyali kyange mu kusooka kyali kyange mukisa gwali gwange katona n'agumpa n'akindeetera n'akinteera ku kkubo era mu bantu bonna nekiyimiriza nze mwennyini kuyambe nti oba togamba siyo tya no sebo bulungi nyabo si byotya bulungi kati tata. Hey. Oyina kwegamba inze manye emirimu. Gwe gwono yo bwa sigalo. Yesebo. Ah, soko jire mu boti tulabe. Ee, kijja kiti ya muwaranga gwe. Nono nyo bwa sigalo mungiri. Kale kale sebo laba e. Bakubandi munene. Te tugende kufunira omulimo muri mu buri. Yade bajako yada kola atya akangene kweke picheno kobaluriye yankwasa manyina yeto kota nyo boy wange se gwane ja ampoganyizo ogunankani ogupichipichi sebo je bali bose male je bali bose sim sina yagara ku muza che ojotya no no mara ba gyango ogalu nankani se umba gwane Kubunambi, open one. Pitch, pitch, open one. Oh, God.
yangu wabaka sangara kuda muku kula bawa ndaba jikuwa ni sobora eh ni sobora je sobora uraka kupula wapi kupula wapi ndaba rekanza kupula wapi maji eta rekanza kupula wapi kodka no one ye tosta ye tosta ye tosta ye tosta nenje kwe yakole chikomando chonna chonna ngawe chisoboka ajya kukora tere muta soro kwa kusanga ndako ndiyo nze kanbo kona wona ngakatonda yali yake yangi.